يذوق عذابه أحد ولا يذوق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة. Registration is in progress. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso district or contact us on both calls and WhatsApp 0757 802 211. Trust us with your kids. We are ready to serve you. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المعطى الرحمة المسداة النعمة المهداة وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، يقول الله جل وعلا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. Amatenda amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala nkakasa nti yasinzibwa yekka mu butuufu atagattibwako kintu kirala kyonna. Musaba okusaasana emirembe kuwa ekitiibwa ennyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne basahaba be ab'ebitiibwa n'abo bonna abanaatambulira ku bulungamu bw'ebyo bye yasomesa okutuusa olunaku lwe tulisinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Nebaza Allah jalla waala olwebaza olw'enjawulo okubeera nga atukuŋŋaanyizza wano mu lujja olw'abamanyi, olujja olw'ekitiibwa, ng'ensonga enkulu kwongera kuttaanya omulamu ogwatuleeta ku nsi kuno nga nagwo gwe gw'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tetumugattako kintu kirala kyonna. N'ensonga enkulu ey'ebbeeyi, empagi eya hijja eyakoleddwa mukadde waffe jjajja waffe Sheikh Haji Rajabu Bosa, edda baabayitanga Arajabu, Haji Rajabu Bosa, era ng'eyo ensonga eya hijja eyina akakwate kanene ddala n'empagi ate esooka eya tawhid. Era mbamanyi mulimu abaatunga emisomo gyabwe. Ogumu ku misomo bagamba nti alhajju nga bagatta wakati wa hijja ne tawhid, bagamba alhajju i'laanu litawhid, nti hijja kubeera kulangirira tawhid nakwolesa tawhid. Abalala bagamba nti alaqatul hajji bitawhid, nagwo omusomo gye guli. So ensonga etuleese nayo nkulu nnyo eya hijja bwe tugigasseemu. Nzizaako okwebaza era okwokubiri okwebaza abantu b'ennyumba eno okumpita okubeerako nange kyenjogera mu lukuŋŋaana luno. Ndaba nti ennyumba eno nnene mu byafaayo by'obusiraamu bwa Uganda y'emu ku nnyumba ezisongebwamu ennyo okuvaamu abawalimu abangi eri nsi yaffe Uganda, nga n'abamu ku bo nze basomesa bange, abamu bakulembeze mu bifo ebyawaggulu mu busiraamu bwaffe obwa Uganda, basomesa abagundiivu mu ggwanga lyaffe lino. Era tusaba Allah jalla waala ennyumba eno agyongere abawalimu bangi, kubanga si ffe twalibadde tujja
ate okubaako bitwogera mu famire eya Sheikh Rajabu Bosa, eya Sheikh Ahmad Kulumba, olaba maseeka abayitirivu bemuyina. Wabula nze mmanyi nti baseeka bagendereddemu just ekigambo kimu eky'Abaganda kye batera okukozesa nti nabbi taweebwa kitiibwa gye bakola ki, gye bamuzaala. Kyebavudde baagala okufunako ku magye amapangise gajje gabeerewo okutuukiriza ebigambo bye baagala okutuukiriza mu bantu bano. Kubanga omuwalimu gwe nsanzeewo naye yennyini ebigambo byatusomesezza bibadde bimalirira ddala okunyweza omusingi gwa tawhid ma salamati al-lugha. Mu byensinze okumulahadhako okuba nti olulimi olwarabu lubadde lutuufu ddala. Fanassalu llaha an yanfaa bihi wa bina al-islam. Era baganda bange ab'ebitiibwa, mbasaba n'abalala abawuliriza ebigambo bino okufissangayo akadde mu bulamu bwaffe tusisinkanengako ng'abantu ab'ennyumba ensisinkana zino. Ensisinkana zino zizza obulamu mu famire, ate ng'ensisinkana zino mbasaba zibeerenga ku ekisookera ddala ku mulamu ogw'okuzza abantu ku tawhid. Ekyokubiri, okuziwanga obudde. Mu bintu byonna ffe bye tugendamu abantu babeera ebbalibbali eyo, buli omu oli ayogera ku kyabudde. Bannanga akadde, bwe tubeera mu kuziika akadde, bwe tubeera ku mbaga abantu tebalina kadde, buli we tubeera akiika bannanga obudde. Naye abantu bwe basisinkanako bwe bati nga mwenna we muli bazzukulu ba Rajabu Bosa, tewali kibagaana kubeerawo. Emusaala Magharibi ne bwe muba musuze tewali kibagaana. Ensisinkana zino nnungi ez'okutunaganako mu byenyi ng'abooluganda. Abasimbula ekiro balina amamotoka, Sheikh Salim, Sheikh Abdallah Serujja. Ne buli bagala kutambula ku mukaaga gwa kiro nga jjaamu aweddeyo teri amugaana. Naye bannange tufunengayo obudde tusisinkanengako. Abantu abasinga bajjumira nnyo ensisinkana zino bwe ziba zirimu okumala abalongo n'okusamira, anti olwo baba bazze okuloopa ebibalemesezza obulamu okutambula obulungi. Ezo ate bazijjumbira nnyo. Era singa lwabadde bwe luti, senga awalala we balutegese wawuuma, sijjaga nti senga wano wawuuma, senga we balutegese wawuuma, nga lwabaddemu okutereeza ebizibu byabwe, abantu baba bakuŋŋaanye bayitirivu, buli omu alabe ki ekimugaanye okutereera. Ate abalala era bwe bazikuŋŋaanyanga zino bwe ziggwa abawalimu bwe bamala, kati nga ffe bwe tumala okusomesa ne tugenda ng'omukulu w'essiga ayimuka nga byonna ebisomeseddwa abawalimu ng'abijolonga, nga byonna ebisomeseddwa abawalimu byonna ng'abirinnyirira. Abalala bwe batyo bakola. Omuwalimu olumala okusomesa tyate olukuŋŋaana lwa famire nga bayita omukulu w'ekika ng'ajolonga eddiini, ng'avumirira eddiini ng'agiyita byabuwangwa by'Abawarabu, eddiini ng'agiyita butamanya nnono zaffe, butamanya gye tusibuka. N'olwekyo baganda bange tubeebazizza nnyo olw'olukuŋŋaana luno olulimu emikolo ebiri egyonna egy'ekitiibwa. Olulimu okwawula Allah, olulimu okwebaza Allah olw'ekyengera kya hijja kye mbagambye ti mawsimul hijja mawsim
li'ilan at-tawhid. Ebigambo byange mukadde ke bampadde ngenda kubitambuliza ku mulamu ogugamba asbabu al-israr ala shirk, ensonga ezireetedde abantu okulemera ku bushiriku. Al-israr ye muntu okuguguba, ensonga eziviiriddeko abantu okugugubira ku bushiriku. Kubanga omusomo Sheikh bwe yasomesezza, bwe twasanze asomesa, mwabaddemu tahdhir, okwewaza n'okwekesa abantu okugatta ku Allah tabaraka wa ta'ala. Naye abantu ebyo byonna byonna babiwulira, n'emisomo emirala egisomesebwa nga gyewaza abantu okuva ku bushiriku, naye abantu abasingira ne baguguba. Wabaawo ensonga ezibagugubisa. Lwaki oli aguguba? Ensonga zino bw'ozimanya ofunamu ki? Abasinga okusoma obusawo bagamba bw'omanya cause ey'obulwadde, olwo obulwadde bwewalika n'okujjanjabwa bukola ki? Bujjanjabwa mangu, kubanga otegedde cause yaabwo. Kati kyova olaba abamanyi baffe bavaayo ne boogera ensonga lwaki abantu balemedde ku bushiriku ne bazitubuulira. Nyingi nja kwogerako Allah z'anaaba ansobozesezza entonotono ezijja mu budde bwe bampadde, era nange nja kubukwata nga Sheikh Abdallah bwe yakutte obubwe. Lwakuba abantu abamu bw'oba osomesa ku tawhid, okwawula Allah kunzikiriza, ng'ogyeko wano abantu basiriikiridde, abantu bakoowa mangu ne batandika n'okuteekawo akacyankalano, oba oliawo ng'oli agabula, oba oliawo ng'atambuza amazzi, oba oliawo nga bala beefuula bali ku ssimu, beefuulafuula nnyo abali bize nga bali ku tawhid, simanyi lwaki. Allah agati wa idha dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Bwe bagamba okwawula Allah balive ku busamize, bava ku bala balongo, bave ku yirizi, emitima giba gibateekera giti, baba ku bunkenke. Wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Ebyo bivaako n'oyogera mathala kuwasa, oba kuyunga oluganda. Olaba omusajja bw'ategeera okuyunga oluganda. Era wano bw'osomesa bino balaba ng'olwawo. Bw'osomesa ku bufumbo, abo be baweebwa abaana. Nzikirira twali tujja ku darusu, yali Saidi awo amabegakawo, twali tujja ne Sheikh Qasim Kiyinjeera. Naye twali tunaatera okutuuka, waaliwo omusajja mukulu omu yali mu ddarasa, yawulira omuntu ng'asenjala anaatera okutuuka, n'akwata akagaali n'agenda. Tugenda okutuukawo ne bagamba wali wadduse wano, baafuna omusajja akudduse wano. Ne bagamba ati mumukoze eki. Kati bwe baba baleese senjala, eyo ddarasa efudde, nze ngenze. Si oyo yagamba nyegenyege, sisobola kubeera wali musajja oyo. N'agenda. Naye kalakaasa n'adduka mu ddarasa. Ebyaddako byonna teyabisoma. Kali yali dduse ebya. Ebya Sheikh Qasim ate yadduka byaki. Kakati abantu basomesa ku tawhid, emitima giba ku bunkenke, abantu baba beeraliikirira, abantu balaba nti oluddewo, kyenvudde mbaga nti obudde nja bukwata. N'olwekyo baganda bange, ensonga ezisibidde abantu ku bushiriku, awamu n'okuba nga bawulira ebizibu ebibulimu, ne bawulira nti gundi yabisudde, naye bo ne balemerako. Mabegaawo waliwo eyakasuula wano mukangulumira wennyini. Nange no ndi munnabugerere nno ssebo. Emyaka mingi nagiwangalira awo wa Sheikh Haruna Kimala. Awembeera oyo mukoddomi wange. Kati Saidi awo eri awo waliwo era eya kampita. Nenga ndi bize nenfuna imaamu. Ne imaamu gwe nasindise nemugaya nina ejje ly'amaanyi eritwala ebigali, eritwala lubaale. Oba imaamu wa salafu bawaawa naye weekangulumira awo. Oba muganda wa Isaka Mayanja. Waliwo imaamu muganda wa Isaka Mayanja. Ali kangulumira awo. Omulimu yagenze n'aguggusa bulungi. Mukyala naga nti nze nkoye bino ebibbo bya lubaale.
nsinziza Allah emyaka gyonna ne bino ebibbo mbikooye nankubira essimu ebbanga ddene naye nga sijja paka lwe namusindikidde omujaasi najja n'abitegula n'abijjawo ne Sheikh Salim oyo yali ankolera nnyo obwa bulooka ku lubaale naye ennaku naasiriikiriddemu simanyi oba tebakyamutuukirira bakasitoma bange naye baatuukiriranga nnyo Sheikh Salim mbaddawo nga nkubira nti waliwo ebiri wano n'obitegula nemugamba nijja bitegula era nabeeranga nabyo mu mmotoka omwo bitera okubeera nembivuga nembizeeno nembize tebimbuuza otutwalawa paka lwe nekyanga nembyokya naye nga teri lubaale yali ambuuziza ti otulazaawa bibeera mu mmotoka mu nga tuvuga tubeera obutabuliki nga bitudde teri nga lubaale yali esuddemu kambaye nambuuza otulazaawa teri emubende enewenki yennyini era mbinano ku simu nasinisa omusamba Ismail Mutumbo na Sheikh ali kumpi enemugamba nti eyiwala nirumba musajja nga ali kundiri omusajja ali kundiri nga n'olulimi terukyayogera bulungi oyo bampitira omwezi mulamba naye nga wayitawo wiki nibaddemu ne bakuba mwalimu jangu otuyambe taata yagamba ebintu babimuyingizaamu naye essaawa ne gyaliko taata ayinza okufa toyinza kutuyamba ebintu bino nebijja bijjawo paka yula Sheikh najja n'abijjawo kati abantu bangi bawulira ebyo byonna gundi yabijjeeko naye ate bo ne basigala nga bakyagugubye wabaawo ensonga ezibaleetera okugugubira ku bintu ebyo ensonga esooka abamanyi gye baayogera eremeza abantu ku busamize n'ebyawongo bagamba at-taqlidu bil abai taqlida al-jahili oba taqlida al-a'ma ensonga esookera ddala at-taqlidu bil abai abantu at-taqlidu kuba kola ki kugoberera okwekizibu ky'amaaso okugoberera bakadde baabwe naye ng'olugoberera lwe babagobereramu lwa kizibu ky'amaaso era ensonga eyo Allah tabaraka wa taala bannabbi bonna be yatumanga balagira abantu okuva ku byawongo okumala abalongo okusiibula abafu ninako message oli yagimpeereza jjo n'agamba nti omwana wange simanyi obwoka bumuluma simanyi neki naye bampadde amagezi ne baŋŋamba omwana oyo mukwate mufuuwe eno mu kabina bwe mmala okumufuuwa mu kabina mwetikke ku mutwe Sheikh Salim omuliddo amufuuwa mu kabina wamala okumufuuwa amwetikke ku mutwe kati bwe babuuza ekyo mwakijjawa bagamba nti bakadde baffe naffe bwe naye nga kakwate kyakaliwo wakati wo obwoka n'okufuuwa omwana mu kabina n'okumuteeka ku mutwe Sheikh Abdallah akutte kuttama waati nze byempulira ku bantu abo Sheikh Serujja bwe nkubuulira togwawo n'ekigo abashiriku batuulidde ebikolwa ebitajja mu magezi ga muntu ng'onoonya akakwate wakati w'okusiibula omufu n'okuba ntagenda kudda ne bikutabula ate naddala bamaama ebimu ku bizibu tulina bamaama baffe abaana ab'obuwala abantu baganirira ddala okubasomesa eddiini kati nekifuuka abaana bamaama eyo gye babeera nga yo emboozi ebeerayo owagundi yakola bw'ati balinanga obuvunaanyizibwa bw'okusomesa abaana eddiini ab'obuwala bukulu nnyo n'okusinga ab'obulenzi kubanga bamaama be babeera n'abaana baffe kuva ku myaka nga yakazaalibwa ne bwafuna ebizibu asooka kubuuza maama kino tukikoze tuti kati maama gwabuuza ye tamanyi ddiini gw'osuubira amugambe ki ng'ate omwana azze n'ebizibu gw'osuubira maama amugambe ki abaana bamaama be babayita mujje tubanaaze mwe mwagaana okujja bamaama be bayita abasawo abaana bange mwenna mujje twetereeze bamaama be bayita abaana bange wata bampeeza ne ku message emu ku group emu ng'omukyala
agamba seka kino kisuse kankikuweereze ng'omukyala alagirira banne ng'omwana ow'obulenzi bwe bamulaba nga tajja kulamusa namusa ya kisirikale namusa y'ekisirikale mugitegedde nga balagirira maama we abeeko kyamukola naye bwe babadde boogera maama kyakola omwana nagambye bannange sitaani mbi nnyo ng'era oyaga nti nze n'owange nakimukola wokimukola ojja kulaba nga omwana we gwazaala ate ng'akyali muto kati weebuuza amagezi omuntu bw'ayingiramu obushiriku obwongo obw'obuntu bulamu buddawa n'embeera ez'omu buntu nga tezijja kati bannabbi bonna Allah tabaraka wa taala be yasindika aliwo abadde alinda mubuuli ekikyamukola sijja kukyogera naye bwe bakimanyi era beeragirira ebikolwa ng'ebyo ebitayisikana mu kamwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuma nabbi Hudu obujulizi kweyo ensonga gyenva okwogera obujulizi buli mu Qur'ani ku bannabbi abawera nga Allah bw'abatuma abantu ekibalemeza ku bushiriku bonna beekwasa bajjajja baabwe nabbi Hudu Allah bwe yamutuma mu suratu al-A'raf aya y'ensanvu Allah agamba bw'amala okutuma nabbi Hudu n'akoowoola abantu be qaalu baamugamba ajitana otujjidde lina'buda allaha wahdahu tusinze Allah omu yekka wa nadhara ma kana ya'budu abauna tulekeyo bakadde baffe baali basinza olaba ensonga gye bawadde tulekeyo bakadde baffe baali bakola ki era ne bamugamba fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin leeta buleesi by'otulaganyisa bw'oba oyogera mazima amakulu bagumye kyonna ekinaabatuukako kubanga bategedde nti obubaka bwaleese bugenda kubajja kuki ku bye babaddeko ne bakadde baabwe nabbi owokubiri nabbi Yunusu mu suratu Yunusu aya 7:8 Allah bw'atuma nabbi Musa ne muganda we Haruna ne basomesa tawhidi bamuddamu abantu b'omulembe ogwo qaalu bamugamba ajitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana ekigambo litalfitana bimaana litasurifana otujjidde litalfitana otukyuse amma wajadna alayhi abaana otujje ku ebyo batusangako ne bakadde baffe watakuna lakum alkibriya fil ardi obeere gwe ne muganda wo Musa nga mwe Haruna nga mwe bawaggulu kuno ku nsi ne bagamba nti wama nahnu lakuma bimu'minin ffe tugenda kubakkiriza enjawulo eriwo wakati w'emirembe giri egyasooka nti bo abashiriku baawukana n'abasiraamu be tubeera nabo bo bwe baawuliranga obubaka obw'okwawula Allah bamusinze yekka bave ku byabajjajjaabwe baabwe bo bayogeranga kimu nti fama nahnu lakuma bimu'minin ffe tugenda kubikkiriza naye ab'omulembe guno ate bo bakola bibiri obusiraamu babuyingira n'obusamize ne bakola ki ne babitambuza nabyo bamafiya bali awo obushiriku tabutadde obusamize tabutadde ate n'obusiraamu bw'omugaa toli musiraamu akubuuza ejja nayiyo bw'okola nga malayikaani si bye babuuza ebyo gweokola nga malayikaani gwesinga sekagundi nga sekagundi yalina essabo nga yali akuba ekitabo oyo nabbi wakubiri nabbi owokusatu ye nabbi Ibrahim Allah aga nti walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin twawa Ibrahim obulungamu olubereberye era ffe twali tumumanyi bulungi Allah yalaba Ibrahim ng'asobola okusomesa tawhid Allah n'amuwa obulungamu nga mwana muto era ebiseera ebisinga bw'olaba abantu abanyweredde ennyo ku tawhid bw'obeetoolola ne mu buto bwabwe babadde bajja bayimirizaawo tawhid mu famire zaabwe era ogenda okulaba omwana gwe babadde balwanyisa
nga bwavaayo bwati afuuka wa mugaso nga nawaka abadde tabikkiririzaamu mulimu n'amaka agamu abaana be bagoba oganye okujja kale gwe genda tukutadde naye nga bamutadde lwa tawhidi. Kati ne Ibrahima Allah yamuwa obulungamu ng'akyali mwana muto. Idh qala li abihi wa qawmihi, Allah gamba jjukira ekiseera we yagambira taata we n'abantu b'ekibiina kye, ma hadhihi tamathilu allati antum laha aqifun, gano amasanamu gange eri ki ge mumazeeko ebbanga lino lyonna nga musinza. Qalu wajadna abaana laha abidin, ne bamugamba twasiŋŋaana bataata baffe basinza asanamu ako. Olaba ensonga y'emu. Aba Hudu kye boogedde, oyagala kutujja ku byaffe. Aba Musa ne Haruna kye boogedde. Aba Ibrahim nabo bagamba wajadna abaana laha abidin, twasanga bataata baffe bakola ki? Basinza bino. Kitegeeza ensonga ebalemezza wano at-taqlidu bil abai, kwekwasa baani? Bataata baabwe. Kati Ibrahim kyeyayogera kyabamalako enviiri ku mutwe. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin, yabagamba mmwe ne bakitammwe ebbanga lyonna mulimaze nga muli mu bubuze obw'olwatu. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin, ne bamugamba Ibrahim bino byozze nabyo mazima oba oli mu kusaaga. Era ebiseera ebisinga ogenda kukiraba n'eno mu maaso gye tulaga, omuntu wajja mu famire n'asoma eddiini n'avaayo n'abagamba muve ku bino, bamulabanga ye atakyategeera bulungi, bamulabanga ye ayonoonese. Ne Ibrahim bamugamba nti ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin, Ibrahim oli mu muzannyo, oli mu kusaaga oba bino byogera mazima? Qala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Nabagamba ebyaddala waliyo omulezi wammwe gwe musaanye okusinza, yoyo yatonda eggulu n'ensi, era nange kyempaako obujulizi. Kati waliwo abaatulaba nga twokya olumu ebyawongo baseeka ne bavaayo ne batukolako emisomo gyalinga mingi nnyo nga gyonna gigamba temwokya bintu ebyo kubanga nabbi tabyokyangako. Bangi basomesa emisomo bw'egitondo babadde ayogerako ababeera ku radio ya Voice n'abalala nga bavumirira tawhidi, bavumirira sunna, nga bagamba nabbi tabyokyangako. Kati ula Ibrahimu, ze simanyi abo basoma Qur'ani yawa, abagamba nabbi tabyokyangako, simanyi Qur'ani waya gye basoma, kubanga Qur'ani erimu okwokya ebintu ebyo. Watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ibrahimu yaga nti wallahi ngenda kubyokya bwe munaavaamu bwe muti nga mbyokya. Era yabyokya, naam, yabyokya Ibrahimu. Bwe baavaawo Allah yanywaye faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, yabifuula bulere. Ne Nabbi Musa yayokya. Nabbi Musa alayhi salatu wassalam yayokya. N'atakumana na kwokya n'evvu n'akola ki? N'aliyoola. Thumma lanasfannahu fil yammi nasfa, n'abitwala n'abimaasa n'aliwa ne mu nnyanja evvu. Nabbi wenyi sallallahu alayhi wasallam hadisi entuufu eri mu Bukhari yagamba man yurihani min dhil khalasa wal ka'bati al yamaniya aw shamiyya. Nabbi yagamba nti ani ampumuzaamu agenda e Yamani n'ajjawo kikaaba ekyo kye baali bataddewo. Basahaba ne bagenda ne bakijjawo ne bakomawo nabbi n'abasomera n'edduwa. Yabbi bameka be yatuma yennyini bwe yajja ng'avudde mu Fathu Makka, bwe yajja bwe yatuuka ku Kaaba yakwata akati n'akoona amasanamu gonna agamba waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Nga yennyini abikoona bw'ati n'omuti n'akaggo ng'abikoona. Kati ogamba otya mbu okubijjawo? Era Imaamu Ibn Hajar kweli hadisi gyenva okwogera yagamba wafiihi, mu hadisi eyo mulimu wujub izalati ma yuftakhanu bihi nnas. Yagamba mu hadisi mulimu obwetteeka bw'okugjawo ekifuukidde abantu fitina ng'amasanamu n'amenya min aljamaadaati wal hayawaan n'ebirala bye yamenya Ibn Hajar.
Omubaka sallallahu alaihi wasallam yabisaanyaawo ye kennyini kyobula tugabiina akkirizibwa okubijjawo ye kennyini. Nabbi omulala aba wakuna aba wakutaano twagambye Hud etuleeta Musa ne muganda we etuleeta Ibrahim kati ne Salih. Wulira Salih bwe baamugamba qaalu ya Salih qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Salih tubaye tukuyinamu essuubi ddene nga tonnatandika bintu ebyo. Si bwe bagamba abaana basomesa tawhid tubaye tukulaba nga ayinza okuba omusika, tubaye tuyinza n'okuwa obwakatikkiro. Famire ya gundi tulaba obadde ogenda jibbula naye ate naawe ogenze mu bya gundi. Olaba qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Kiki bamuvunaana atanhana an na'buda ma ya'budu abauna. Otuziiza okusinza bakadde baffe bye baali bakola ki? Bye baali basinza. Wa innana la fi shakki mimma tad'una ilayhi murib. Bamugamba nti raffe ebyo byotukowoolerako tubiinamu okubuusabuusa kw'amaanyi tetugenda kukkiriza. Mu famire buli avaayo n'agamba abantu bannange mulekeraawo okutereka obulira bw'abaana, mulekeraawo okwabya ennyimbe, mulekeraawo okumala abalongo. Bassaalongo bangi abasiraamu ng'abalongo babamala. Si bwe kiri? Bassaalongo bangi. Era ssaalongo mu lukuŋŋaana olubeerawo nga lw'abasiraamu bakuŋŋaanye nga ye ababeti yabamala baba bamwewuunya. Kubanga abalongo okumanya abantu babaagala nnyo batuuka n'okugamba abalongo tebabeera babongo abazadde nga Saalimu. Babeera baki? Bakika ba famire yonna. Abalongo era gwe bw'ogaana obbamala mu bafamire mubaamu ababakusaba nti batuwe ffe tubamale. Era bali takimanya abalongo abo be mulaba be bamu ku bakatonda b'Abaganda abasinga amaanyi balongo. Ne bwe bakuŋŋaana nga bwe mukuŋŋaanyi wano nga bbe ekyabakuŋŋaanyiza kusamira Lubaale n'agaana obbakwata bagamba ani ayina abalongo oba abalongo banyiivu. Abalongo abo boolaba abagaanye ssente okufunika bagamba genda kwewa Seeka ayina abalongo golaba munno okukulambula ng'olowooza ajje kukubuuzaako. Pozi baaba ebibbo byaffe biri luddawa ebyo abaana baffe babayita baana. Pozi baaba abaana baffe bali luddawa ng'ajja akwatamu ng'asuulamu obusente lwakuba babaseera. Sirabangayo Lubaale n'abalongo balimu $5 oba 3. Usangamu bwa 2,000, 5,000, 18 binusu. Abalongo babaseera Lubaale wammwe bamuseera tebamuwa ssente ensajja bamuwa busente. Kubanga Lubaale mujega atagula nnyama ng'omuwe ssente nnyingi zaaki. Omuwa zaaki? Kuba ne bw'oziteekamu oluvannyuma lw'emyaka 3 era ozisangamu. Era ezo ssente zijja kubuuzibwa ku abo abazoonoona nga baziteeka mu bigali. Allah jazibabuuzaako. Waliwo gwe baatuleetera eyiganga ng'alimu essente eze Southern Sudan nga ziri omwo. Kati abalina ebigali kyatteeka okubyejjako. Nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Allah bw'amutuma abantu b'omu Makka baali bamwagala nnyo. Naye olunaku lwe yabagamba qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Baamugamba aja'ala al-alihata ilahan wahida. Muhammad kyategeeza bakatonda baffe bonna betubaddeko abafuddemu omu. Inna hadha la shay'un ujab. Ne bagamba kino kyewuunyisa. Wa ntalaqa al-mala'u minhum era baali abakulukulu mu bo abanene ne batambula. Animshu ne bagamba ne bannaabwe mutambule. Wasbiru ala alihatikum. Mukole ki? Mugumiikirize ku bakatonda bammwe. Olaba ddaawa yaabwe. Musigale ku byaki? Munywerere ku byammwe. Wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Ekyo ekigambo ffenna kye tubaagalamu.
ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah bino Muhammad byalese ngamba jajja bonna tubaite tubiwulirangako mirali zonna ezisoose ez'abayudaaya ez'abaki bibadde nga tebyogerwa bwe bityo era naye bw'osomesa baga nti bagundi nga baali tebabogera bwe batyo bagundi nga baali tebabyogera era Allah yamugamba mu suratu az-Zukhruf ti wakadhalika nabwekityo nno ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhiri teri kyalo kyonna kye twatumangako mutiisa illa qala mutrafuha kujjako ng'abantu abayinaayinamu ku busente n'ab'ebitiibwa bagambanga inna wajadna abaana ala umma bannange twasingana bataata baffe bali kitole bali kwena enkola wa inna ala atharihim muqtadun era naffe tukyagoberera buki buufu bwabwe ode essamale y'abannabbi bonna erimu eyo aya ziri zonna zonna ezisigale ne bw'otozisoma eya Zuhruf eya 23 yekuŋŋaanya ensonga zonna obwedda zenyogerako ez'abannabbi ensonga egamba at-taqlidu bil abai taqlid al jahil abantu ekibalemeza ku bushiriku kugoberera baani bakadde baabwe naye olugoberera olw'ekizibu kyaki ky'amaaso obujulizi yeeyo suratu az-Zukhruf Allah agamba wakadhalika ma arsalna fi qaryatin min nadhirin teri kyalo kitwatumako mutiisa wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun bekwasa ffe tukyagoberera byaki byaffe ffe tukyagoberera nnono ffe tukyagoberera bajjajjaffe ekyokubiri min asbaabi al-isral ala shirk ensonga ey'okubiri mu nsonga eziremeza abantu ku bushiriku eziremeza abantu kusamira ne balemera ku nnono ezaawukana n'eddiini ekyo nakyo abantu bakyawule bulungi buli lwe twogera ku nnono abantu balowooza nti tuvumirira ennono zonna tetuvumirira nnono zonna era tetuvumirira bya buwangwa by'abantu byonna enyambala y'abantu entuula y'abantu abantu okumanyagana gye bazaala famire yaabwe baani abazaala baani si be tuba tuvumirira wabula abantu bakeyambisanga kakodyo okutubijjisa nti abo bavumirira ennono zaabwe bagende ebuwarabu onesera bwe nalaba mugende mwetuume ba al-Hashimi al-Qurashi mugende mwetuume bwe mutyo tuvumirira ennono ezaawukana n'eddiini era waliwo n'abakituteekako ennaku zino kitambula nnyo ku social media mbadde n'Abawarabu gye mugenda muba temugenze kulambula bijja bya nnabbi okwo si kulambula lwaki mutugaana okulambula ebyaffe lwaki mutugaana okulima ku bijja omuntu okulambula ebijja si kye tuba tugaana wabula ekigendererwa ky'omuntu mu kubirambula kye tugaana n'emikolo gy'akolerayo kye tuba tugaana wabula tugaana muntu kulambula bijja wabula abantu abalina enzikiriza mu bijja be tuba tugamba kati nga wano wa Sheikh Rajab Busa abalina enzikiriza mu bijja bwe baba bazze bo baba batusooseeyo dda ne beetala ne beekeja waliwo n'ababirinyira ennyonyi okuva London waliwo n'ennyonyi gwe yalese yabadde azze kulima bijja n'abaana be kati mukuddayo bw'ati n'akeerewa nga bw'omanya abakyala ennyonyi n'emuleka bwe yakomyewo omu n'amukuba akaama n'amugamba ekyakuleseza ennyonyi okimanyi nti sikimanyi wasiibudde ng'ogenda nti okusiibula ki wazzeeyo ku bijja oludda olusiibula kyekyo kati neweddayo kati neweewuunyisa okulekebwa kw'ennyonyi n'okusiibula ebijja bikwataganirawa obutafaayo obwo n'ennyonyi neetuuka okukuleka bikwataganirawa n'okusiibula ebijja era yazzeeyo Sebo Sheikh Abdallah n'abaana be 8 bazzeeyo ku bijja bamale okusiibula bajjajja era ne beetonda twabadde tugenze kipayopayo bajjajja nga tetusiibudde naye mutusonyiwe obusungu bwabadde bw'amaanyi obusungu bwasusse bajjajja amwaatun ghayru ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun we bali bafu si balamu
tebamanyi na lunaku lwe bagenda kuvaawo. Era abantu abalina enzikiriza mu bijja bw'osookayo n'obirima wekka babuuza ani yabirimye? Dar es Salaam ani yamugambye? Abirima yekka, ebijja babirima omu, ebijja obirima wekka omu, ani yamugamba? Era baddayo nga bali wamu kitole. Baŋŋamba ne bwe basiŋŋana ng'omuddo gwaweddeko bakyusakyusa obuyinja bwe bati. Bajjajja mutusonyiwe twakereye mu kujja okulima. Ono omutabuligi n'atusookayo naye bamanya batabuligi boonoona buli kintu. Bajjajja musonyiwe ffe oli mumuleke yayonooneka. Ekyo kikulaga nti babiinamu enzikiriza eteri ya bulijjo, okuba nti balina kulinda babirime bonna nga weebali, okuga nti balina kusookawo muwumbo gwa mmere. Kitegeeza okwo si kulima kwa bulijjo mwe kumugamba, si kulambula kwa bulijjo kwe mugamba. Kati oli ajja naga nti kati bo Makka babadde bakola ki? Makka tekwabadde ekigendero ekikulu kyabadde kulambula kabuli ya Nabbi. Era nkakasa hijja esobola n'okuba ng'ewedde omuntu n'agimala n'etuuka nga tagenze kulambula kabuli ya Nabbi. Hijja eba ntuufu. Era tewali kakwate wakati wa bushiriku na mikolo egikolebwa e Makka. Sheikh Ndoza wanaabazze mukadde wa musomesa wange anaababuulira buli mukolo gulina akakwate ku tawhid ogukolebwa e Makka. Tewali mukolo guli Makka mikolo gya hijja gutalina akakwate ku tawhid. Kati abagina saba ku bushiriku munamwe mwetolola ejjinja, namwe munyogera ejjinja, namwe mukasika obuyinja, namwe mwesuulira ng'abayima, namwe ebyo byonna nga babina saba ku bushiriku. Hijja teriimu kakwate ka bushiriku, wabula mawsimul hajj mawsimul i'lan tawhid. Hijja omukolo gwo yonna hijja buli kyokola kutongoza tawhid, kulangirira tawhid. Era olaba mu hadisi ya Jabir ibn Abdillah empanvu ye talbiya yagiyita tawhid. Halla bitawhid ng'otandika nabbi yalinnya ensolo ye wa halla bitawhid n'alangirira tawhid ng'otandika. Ate emikolo emirala gyonna gye tukola, ibadaati ze tukola zonna, essola tebagamba nuyirire nuyirayo tugiwulire, zakati bagamba yogera ffenna tuwulire, zakati bagamba yogera tuwulire, Ramadhan tebagamba, naye hijja bagamba oyogere ensi yonna ewulire, ogaye labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika, ng'ensi yonna ekuwulira. Weenywezeeko nti toli mushiriku, abantu bakuweeko obujulizi ku nnaku lwa kiyama nti wayogera birala, wali mulala. Era abamanyi baffe baatukana okuga nti omuntu bw'ayogera ebigambo ebyo ne yeekakasaako nti munnatawhidi nga si munnatawhidi, bamalayika bamuddamu la labbaika laka wala saadaika, twaliza muri labbaika zo twakoowa, toyina byogenda kwesiima, toyanukudde, toyina kyofunyeemu, n'obeera mu mikolo gya hijja ng'olinga omuntu akola amazowezo. Amazowezo olinga akola exercise byonna naye nga bakugobeddewo ddala ku ntandikwa ya hijja, kubanga oli mushiriku. Ensonga ey'okubiri min asbab al-israad fi shirk ala shirk, ku nsonga ezinywezezza abantu ne bagugubira ku bushiriku, adamu tafaqquhi bi ahkami sharia. Yakusatu ey'okubiri nagirese yabadde ki? التقليد بالآباء يسوكا يوكو عدم التفقه بأحكام الشريعة وبتاكو أيوب الدكين كوكاب السلام سجان بعدم التعلم باب ياو كان التفقه كبانغا abantu bangi basobola okusoma naye ne batakenkuka mu ddiini. Obulungi bwonna mwene eddiini bwe weewuunya abantu abayita abantu okusamira, genda obabuuze ku bikwatagana n'eddiini yaabwe, ojja kulaba nga bagiri wala nnyo nga bate bagimanyi. Era kyobalaba akalungi konna kati nga mmwe ke mwesiimye nako ke ka famire ejjudde abawalimu, kubanga man yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi ddin. Allah buli gwaba ayagalizza obulungi asooka mufuula mukenkufu mu ddiini. Abakenkufu mu ddiini be bayimiriddeko okuwona kw'abantu, be bayimiriddeko abantu okuwona okuzikirira okw'olubeerera. Abakenkufu mu ddiini be basomesezza
li an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri an-na'am. Allah kuyisizaako omuntu omu n'aluŋŋama kirungi kya bbeeyi okusinga ekyebagalwa ekyebbeeyi yali ŋŋamiya myufu ku mulembe gwa Nabbi. Naye geraageranya n'ekyebagalwa ekyebbeeyi okukikuwa. Abantu tebasobola kuluŋŋama okuggyako ng'abantu basoose kusoma tawhiidi ne bamusomesa. Abantu abakoowoola ku lumbe si bakenkufu mu ddiini. Abantu abayimirizaawo emikolo egy'okumala abalongo si bakenkufu mu ddiini. Era kya buvunaanyizibwa baganda bange bwe tuba twagala okuwona abaana baffe tubasomesa eddiini. Bugerere ono yalina abawalimu bangi. Bugerere yalina abawalimu bangi. Olw'okuba nze nabagambe nange ndi weeno. Naye kino kankyogere ene waffe Bugerere. Nze mmanyi abawalimu bangi. Abedda mu bawalimu b'e Bugerere eno nga baali bakuba ebitabo. Nze nkimanyi nnyo. Era mwabangamu n'ababasinga nga bw'aba akola ku mulwadde ng'agamba nti gwe sijja nno kukusobola ojja genda wa Sseekagundi kale ate ezo ensonga yazisobola. Era baali basindana mu bulogo. Edda bakusomesanga obuwalimu nga bakusomesezaako n'akalimu ak'okusawula. Nange baali batandise okunsomesa ebyeddala nze mbabuulira. Allah yaleeta basseeka baffe Sheikh Hasim Kinyi, Salim, Sheikh Lujja, Sheikh Abdallah n'abalala ne bakyusa ensomesa. Neffe ensomesa y'ewaffe eno mu Bannabugerere dda bakusomesanga bibiri, obuwalimu ne falaki. Ne falaki. Kati abo lam yatafaqahu fi diinillah, kuba baanoonyangamu birala. Era waliwo ne basseeka abajjanga kati nga bwe tutudde nga bw'aba ayingira bw'ato nga basseeka banne bagugumuka ne beera ekkubo ne bamusegulira nga bamanyi bonna ata abaliwo kati ate oyo yabasinga. Naye nga tabasinga mu kuba nti yakwata nnyo Qur'an wadde ogivvuunula, wabula nga bamanyi waliwo abasinga mu bulogo nga musiriikiridde. Njogera bya bulimba wangi si bya bulimba bituufu. Beewuunya kuba nga mbimanyi ati bage ndi weeno nga basiŋŋana mu bukugu mu ebyo. Mukyalimu ne bakaaya entonotono. Bannange, Allah gw'abayagalizza akalungi amufuula mukenkufu mu ddiini. Abantu bangi nnyo batubuuza ebibuuzo. Sheikh Abdurrahman mbadde nkubuuza naye kaakati omanyi bw'oba onziramu nga gw'oddamu omutegedde ffe tetwasoma ddiini, asooka kukuzizika. Oddemu ekibuuzo ansa nga owumba engalo. Abantu bangi beekwasa ffe bakadde baffe batukotogera ne batatutwala kusoma ddiini. Kati bakadde bwe baba bakukotogera okuva lwe bakuggyako engalo ani akukotogera? Kati wooli ani akukotogera? Kakyala kyakayima akakutuulidde ku nkata akakuganya okusoma eddiini kati. Ye kale bwe kankuveeko ne bakadde bo. Kati abaana bo era jjajjawo yabakotogera. Abaana bane abakotogera obutasoma ddiini. Wangi? Gw'okola ki? Ate bw'onoova nti ffe bakadde baffe batukotogera ne batusomesa ki? Abaana baffe tubatwale basome eddiini. Ensonga eyokusatu min asbaabi al-israel ala shirki, muzireme ezisibya abantu ne bagugubira ddala ku bushiriku ne bamulemerako ne bagaana obuvaamu. Adamu taslim waridha biqadai llah. Adamu at-taslim waridha biqadai llah. Abantu obutakkiriza na kusiima kugera kwa Allah. Kiwulidde? Eyo zezimu ku nsonga ezisibya abantu ku bushiriku. Obutaba basiimu n'ekyo Allah kyeyabagerera. Bw'otunuulira ensonga ezitwala abantu ku bushiriku
so nazigwa mweyo category yakuba nti siba simu siba mativu na kugera kwa Allah era ne batandika okuba ebituli mu kugera kwa Allah tibaita at-ta'anu fi rububiyatillah mu bulabirizi bwa Allah era bamanya bambagiretanga iyo nsonga yetongodde mu nsonga ezisibya abantu ku bushiriku baga at-ta'anu fi rububiyatillah batu wali mushiriku kyasokola kujja nga asoka kuba bituli mu buyinza bwa Allah kwekyo akuba mu ebituli at-ta'anu fi rububiyatillah bakuba mu ebituli mu bulabirizi bwani bwa Allah kati seka mpulirayo kimu ekitwala abantu mu bushiriku olabe nti omushiriku amala kuba mu bituli ali okagende mu bushiriku mbulirayo kimu kyeyawolidda ekitwala abantu mu bushiriku nawe mbulirayo kimu ne sheikh wange ampulirayo kimu kuganza bufumbo abantu baagala kunyweza bufumbo kubeera baganzi si bwe kiri banoonya buganzi banoonya kwagalwa wa Allah Sheikh Abdurrahman Mukisa ngambye banoonya mali kukuumwa n'okuginoonya si bwe kiri ekirala Sheikh Bosa wamma kirala mayiba Bosa bali wano Bosa oli omukulu kati omukulu w'ekitebe seeka wamma ki ekitwala abantu mu bushiru bwe byowulira emikisa okunoonya jalibul baraka Sheikh kikyowulira banoonya obuganzi si bwe kiri okutya okufa si bwe kiri banoonya okutya okufa baleme kufa banoonya okuwona ki endwadde naye biwulira ebyo byonna Allah yabyogera nti yabikolako okunoonya ezzadde si bwe kiri obukuumi wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin Allah yasinga obukuumi era ye mulungi mu bakuumi bonna wallahu ya'simuka minan nas si bwe kiri naye abantu basooka kulaba ng'obukuumi bwa Allah butajja kumala nanoonya obukuumi muyirizi abantu banoonya zadde si bwe kiri yeri batwala mu bushiriku Allah yagali lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir Allah yagaba abaana si bwe kiri okuwona obulwadde wa idha maridtu fahuwa yashfin bwe ndwala Allah yakola ki yamponya Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi nabbi yakakasa nti Allah yakola ki yawonya ekitwala abantu mu bashiriku kunoonya ssente bugagga si bwe kiri wa annahu huwa aghna wa aqna Allah yakola ki yagaggawaza yabisitu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru la olaba kati omuntu asobola kuseseetuka kuva ku tawhid agende mu bushiriku okujja kwasooka kukola kibaita at-ta'anu fi rububiyatillah obulabirizi bwa Allah asooka bukuba mu biki ng'alabanga Allah tajja muwa mwana alabanga Allah atajja kumukuumira maali alabanga Allah atajja mukuumira bufumbo ekiraba ezimu ku nsonga ezisibya abantu mu bushiriku kwe kubeera nti bakuba ebituli mu buki mu bulabirizi bwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah yaliisa yayavuwaza ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid abanoonya obugagga Allah ne amamotoka g'abantu ameka agalimu yirizi ezikuuma emmotoka amayumba g'abantu ameka agalimu yirizi ezikuuma ennyumba akatunda sika kabadde ayogerako oli olaba katunda mu bizinesi y'engoye niwe obuza omusajja atunda jjola z'engoye akatunda kakwataganira wana engoye kumbe akatunda kakola ki katunda kayita abagula akatunda akataasobodde kweremeza ku muti ko kayita abaguzi Allah
So abantu ebibalemeza ku bushiriku kwe kubeera nti bakuba ebituli mu buyinza bwa Allah. Ensonga ey'okuna gye tugambye nti adamu ridha wa taslim bi qada illah eyo tongodde seka amazzi gakomye wennyini abantu bacyankalana bw'obeera ku tawhid ate bw'oyingiramu amazzi bagekwasa ng'akatego ne katwebulize ku mazzi ogira ogalekera awo n'atera okumaliriza oli ajja nti waye tufunye ku lwendo lw'amazzi katuweweereko oli yeebulize ku mazzi siwe kiri kyekulumba kati ku tawhid abantu bakuumirwa ku bunkenke nga bonna bali mu kweraliikirira okutagambika kati obazzaako nze naye bw'otekawo ekibabuzaabuza oba oleesa akabasa. Ensonga ezo nnya zinakwogera ngenda kumaliriza ezisembayo. Twagambye esooka ataqlidu bil abai kwekwasa baani bakadde baabwe naye taqlid aljahili kuba okwekwasa ku abakadde ku bituufu si kibi. Oli bwaga Sheikh Rajab Boza yaweereranga abaana ne basoma naffe ne tumugoberera mu kuweerera abaana mu family ne tuyambako bannaffe ekyo si kibi naye okugoberera kuli okw'ekizibu ky'amaaso kwe twogerako. Okugoberera kw'ekizibu ky'amaaso gwe bw'obuuza abakyala ani yabaga nti omufu bamusiibula gwe babuuza ani yabaga nti omufu bamusiibula tebasobola kuwa ansa wabula gamba bakadde baffe bati baali bakolaki. Emmotoka erimu mayiti gwani yaga nti basooka giteerayo magi olina aya mu Qur'an wadde hadithi oba kala ekiwandiiko nga kyabaganda nga kiwandiiko nga kigamba nti emmotoka bw'ebaamu mayiti tusooke tugiteereyo amaki abiri amazize ate amazize ag'enkoko eŋŋanda tebaleeta mazungu era weewuunye nno balina ne qadha bwe tebasobodde gateekayo wano ng'emmotoka esimbula eri bwe batuusa mayiti baliwa. Ono omusajja wange alina mukwano gwe omudereva twali ffenna nga bamutegeeza oli gye yali atutte mayiti nti kyebaateekayo magi bamukola bamuwa nkoko bamuwaamu nkoko ne bamugaa sooka ogyetoolooze emmotoka bwoti. Kati ani yababuulira ada ne qadha nti ada kwe kuteekayo amagi amazize qadha kukuwa nkoko n'okola ki n'ogyetoolooza emmotoka. Era namubuuza bwe bagikuwadde wagituttewa yali yagituttewa kakweriira. Kati ani yabagamba nti mayiti basooka kuteekayo ebyo mayiti teyingira mu nnyumba bbiri ye ate bannange kyobola shiriki asinga ali kubafuna bijja abafu baliko buli kizibu kyonna. Omuntu afudde gw'olaba kulwana ayingireko mu nnyumba ye olowooza kuyingira buyingizi ayingireko mu nnyumba ye kubanga buli ekisemba ku mufu abamu bakyagala. Oli abuuza ekkanzu taata gye yafiiriddemu ani agirina ng'oli ayagala kkanzu kubanga shayatin kariinu omuzimu gwagala nnyo ekintu ekiba kikonye ku muntu ekisembayo. Underwear ekitambaala essaawa taata yo yafa gyali ayambadde ani agirina. Abalogo bye babuuza ebyo olugoye olwakawusizza temuziwulira zibula olugoye olwakawusizza mayiti luliwa olugoye luwa lwakawusizza abalogo bazaagala. Kyova olaba emitango gyonna nabbi gye yateeka ku ntaana gitangira abo abalogo abakozesa ebijja. Famire z'abantu zonna ziyuliiserwa abalogo kubanga omulogo yanoonya kabuli ya Sheikh Rajab Bosa n'ateekako eddogo shayatini ezoogera naye nga zibagamba oli abaloga oli abatawaanya naye nga abatawaanya ali wano mu famire. Abantu tebakyakwatagana mu ngalo. Waliwo yanga nti nze mu famire yaffe sikyalina gwempa ssente za cash oli bwe mba muwa ssente za ku ssimu kuba buli gwempa ssente andoga. Abantu mu famire bayoolagana ebiki ebigere bannange abantu batambula bambadde obuveera
engalo olaba zisabise engatta zisabise obuveera seka salim engato olowooza bisooto kumbe ekiri ewaffe nze nkimanyi engato bazisabika obuveera bajja kumuyoola ettaka abaganya okufumbirwa bagamba gundi yabaloga abaganya okuweza ssente gundi yabaloga okutambulamu nti tutuule twekebere berene waffe gye bagamba eri omukyala yatumya abaana be bonna naye gyasinga omusawo azze kubanaaza abaana baveeko ebyokoola batereere babeere bulungi n'olwekyo attaqlid bil aba nsonga nkulu eremeza abantu mu bushiru eyokubiri at-ta'anu fi rububiyati llah okuba ebituli mu buyinza bwa Allah ekyokusatu adamu tafaqquhi fi ddiini obutakenkuka ddiini ekyokuna ekiddira ekisembayo adamu ridha biqadai llah oba adamu taslim biqadai llah abantu obutasiima Allah kyageze Allah yagamba wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu bannange buli kyetuli tusiime Allah tukkirize nti Allah yakigeze wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu Allah bw'aba asayizeewo omutawaana gukwate tewali ayinza gujjawo okujjako ye wa in yuridika bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadi Allah bw'aba akwagaliza kirungi tewali ayinza kukyusa kirungi kyo okujjako era ye ekibi n'ekirungi Allah abituusa kweyo gw'aba yagadde abantu obutaba basiimu nakugera kwa Allah osiŋŋaana omuntu ng'alwana neiba we ng'agamba yagula mukokota mumumanyi okubeera nga bakasitoma bagwera wuwe emmere wuwe yebala waliwo n'omuntu abayinza okuba nga balina akaduuka oli ayina wali akaduuka nono ayina akaduuka wano naddala bano abatunda gonja abookya kasooli ababukiyosiki abo abakyala abatunda akawungeezi abo waliwo ne gwe bandaga nga yajja ku ttooke lya munne agera yakatikkula ng'ajjako omunwe gumu ng'amusooberera bw'aba tazze atuma omuntu paka lwe baamwatulira nti waki okikola bwotyo nti anti yatukokota wano ffenna tetutunda amala kumazaawo ne tulyoka tufuna ku bakasitoma bannaye kugera kwa Allah anaatunda n'ataatunde omuntu osobola n'okulwana neiba we aveewo olw'okuba atunda nnyo naye nga Allah gwe bakasitoma babadde akuwa babadde bayitira ku ye bamala kubulwa wuwe sukaali ne bajjako ewuwo kati n'olwana n'avaawo ne be wali boguza ne bano bakola ki ne bagendera ddala nga baali bamala kubulwa wali ne bajja ewuwo tasiima Allah kyabageze ekisembayo min asbaabi al israr ala shiriki zimu ku nsonga eziremeza abantu ku bushiriku al jahlu bisuui aqibati al mushrikin obutamanya nkomero y'abashiriku egenda kubeera etya kye Mahmud ngontunuulidde nnyo owuliriza omuzindaalo gutuuka yeeyo ali ku muzindaalo aljahlu bisuui aqibati almushrikin kubanga ekintu bw'oba omanyiriza zaakyo okireka noga nti bwe kiba zino bye bigenda okuzaala okukamu kankireke naye abantu obutamanya bushiriku wagye bugenda obubakomya ku nkomerero kyekibaleetera okulemera ku buki ku bushiriku n'ezimu ku ayati eziraga enkomerero y'abashiriku sheekh yazisomye inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah oba ntagenda kumusonyiwa tekikumalira okuba nti enkomerero y'abo mbi okuba nti emirimu ne bwe bariya entonotono shiriku yariya naye emirimu gifa ana aghna shurakai an shirk man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirka okutuuka ku lunaku lw'enkomerero ng'emirimu tolina qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya
أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحد. kola byonna byokola naye togattanga ku Allah kubanga enkomero y'abashiriku mbi. mu hadisi entuufu, hadisi Anas ibn Malik alladhi rawahu Tirmidhi, erina ebitundu 3 n'ekimu ku byo: ya ibna Adam law ataytani biqurabi al-ardi khataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataytuka biqurabiha maghfira kama 'inda at-Tirmidhi min hadith Anas wa huwa sahih. owange omwana Adamu, senga olijja mu maaso gange nga wakola ebisobyo ebibulako okwagala okujjuza ensi eno, naye n'osisinkana nga byonna temuliimu bushiriku, ebisobyo ngenda bikola ki? Ngenda kukusonyiwa. Kaakati obutamanya nkomerero y'abashiriku, omuntu kimulemeza obushiriku. ni aya mwenna gye mumanyi: inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam. eyo temala kutegeeza nkomerero ya mushiriku. nolwekyo baganda bange, abantu ba famire buvunaanyizibwa bwaffe ffenna, buli we tukuŋŋaana okwejjukiza ku nzikiriza, okwewaza abaana baffe obushiriku. abamu batandikiriza mu bintu bya kunoonya bugagga, kunoonya bufumbo, n'atanga jjajja ndoosa. Jjajja Bosa teyali mu bushiriku. Sheikh Ahmada Kulumba tebaali mu bushiriku n'abalala bakitammwe nga bwe bamanyi. ennono eyo mbakuutira kwe mubamutambulira, era bwe mulabanga agivaako, obusiraamu butukkiririza okumuboola okutuusa nga akomyewo. bwe mulaba avudde ku nnono y'abakadde bammwe, mukkirizibwa okumukola ki? Okumuboola okutuusa nga akomyewo. waliwo abambuuzanga nnyo fataawa ezikwatagana n'abantu ab'eŋŋanda zaffe, naye nga bye bakola byawukana n'eddiini. paka aliwo fatuwa enkaluubirira ennyo embuuza Sheikh wa Qasim Kingi, era abantu bwe bambuuza mbaga Sheikh yagamba. okiraba? omuntu avudde mu busiraamu mu famire, tukolagana tutya naye, tukoma wamu nkolagana naye, nendyoka mbafukumira ebigambo bya Sheikh. Sheikh yafukumula ebigambo nenga nti oba yeye gwe mmanyi oba mulala. tetukola bwe tuti, tetukola bwe tuti, tetukola bwe tuti, tetukola bwe tuti. abantu balumwa nnyo ng'omuntu afudde gwali kasita. tebamuziika we tuziika, tasaalirwa, tanaazibwa, tetugobera jeneza ye, tebamuziika we baziika basiraamu. buli kimu yakimwogerako kubanga avudde ku nnono. abantu abo tukkirizibwa baboola kubanga bavudde ku nnono y'abakadde bammwe. tusaba Allah tabaraka wa taala olukuŋŋaana luno alufuule lwa mukisa, era hijja ya mukadde waffe abeere ng'agikkiriza ku ye neyagikoze. ffenna atusonyiwa ensobi zaffe, atufuule banna tawhiidi, atuddiza ensisinkananga zino nga nnyingi mu bulamu bwaffe, atuwe okusonyiwagana ng'abafamire. tusaba Allah atuwe obugagga, ataasa obwavu, ataasa riba, ataasa obukaafu, ataasa shiriki, atukuumire obufumbo babuyina, abakyabunoonya abeere nga Allah nababo bawa. tusaba Allah asonyiwe abafu baffe. wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
يذيق عذابه أحد ولا يذيق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة. Registration is in progress. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757 802 211. Trust us with your kids. We are ready to serve you.